chali kurutimbe mukwanu gwango olwa waka eno ye KSO jocha tambudde nayo naye nga muli mutyajje muli yonneeyo amakyama lungi ag'olunaku olw'okubiri nyongedde okugabaagaliza nga bwe tweyongedde okubanga lutambula mpolampola okwekenneenya mukwano gwange bingi ku ebyo ebiri mu duniya. Leka mukadde kano mmale okutwalako munda mu ggwanga erya Ukraine eno gye twagadde okubanga lwakiri mukwano gwange twekenneenya ensonga ssemasonga nga bwe zifaanana ensonga nga bwe zitambula ng'abasajja ab'eggwanga lya Ukraine basazeewo okubanga balumba ebitundu ebimanyiddwa nga eby'e Crimea eno gye batuuse okubanga bakuba oiro terminal number abewanye ne bagamba nti abasajja barasha twabagamba abasajja mwetu abategeze tugenda kubanga tuba wakaseera akalunje ebanga limmalanga mufutu balide ku bitundu byaffe muwamba kino muwamba kiri tugenda bakuba indeed batulaga nga oiro terminal mukwano gwange yabasajja abeggwanga lya Russia mu kitundu ekimanyiddwa nga eky'e Crimea bweyetyonga erimu kubumbo jamuliro nga batugamba abasajja abeggwanga lya Ukraine ekyo nakyo tukikoza kati twagala bitugire kumunyanya abasajja bakulu ono beyongedde okutajitinga nate bitundu ebyo mukwano gwange ebirinaanye ekitundu ekimanyiddwa nga eky'e Crimea nga bagamba eno enteekateeka gye twasuubiza ku musajja amanyiddwa ng'Omurussia era ne tumugamba nti ebbanga lyagenda okumala nga bw'ati akyatukyojja naffe tugenda kwongera okubanga tukola ebyo ebimuleetera okubanga bw'ati mukwano gwange asinduukirirwe emmeeme. Amajja g'eggwanga erya Ukraine gasobodde okuba nti gatutegeeza nga bwe gastrikinze major oil terminal bitundu eby'e Crimea nga batugamba eno yebadde providing fuel for Russia's war effort nga musajja mukulu Zelensky bw'atyo akugamba nti otawulurabika nga mukadde kano longera okuyingira obaoliawo omutendera omulala era batubuliddeko nti mu kiro basobodde okubanga bakola a successful strike n'ekolebwa ku enemies offshore oil terminal mu bitundu gamba nga ebyefowo Deja fewo deja ojja kisanga oliri e Crimea bwegatya amawulire okuvaako munda mu ggwanga erya Ukraine bwe gavuddeyo kubanga gatutegeeza ale n'abasajja ab'eggwanga lya Russia wamu n'eggwanga lya Ukraine bakyafacing the issue of how to sustain their costly war attrition nga buli omu agezaako okubanga akola ekyo ekirina okunyigiriza omulala omulala atuuka okubanga bw'atyo awulira mukwano gwange obujiji alumu obujiji mu ngeri y'okusaba nti bannange onzita bannange onzaluteese ajeno staff ggwanga lya Ukraine egamba oiro tamino efowo deja era nno gisanga mu maserengeta ag'ekitundu kino ekimanyiddwa nga eky'e Crimea yebadde esupplyinga amagye g'eggwanga lya Russia ng'ababaleetera amafuta era nga batugamba nti olulumba luno lwebatuuse okubanga bakola was part of an ongoing effort to undermine the military and economic potential of the Russian Federation naffe mugezaako okulaba ng'abasajja abo boolyo tubatuusaako obuvune obw'amaanyi okubakakkanya maanyi ge beyambisa kubanga batukuba kuba n'okkakasa nti ebyenfuna by'eggwanga lya Russia tebisigala kyekimu ekyo ekituleetedde okusitukiramu ne tugamba nti nedda naffe leka tugezeeko okubanga tunoonya awaluma we tuba tubagunda abasajja basobole okubanga naffe obaoliyo batuviirako ddala kale nno ebadde bikyaliwo bityo bba abakulembeze ba Russia mu kitundu ekyefewo deja balipooti nze efire atidde terminal ne bagamba kituufu wabaddewo omuliro ogutuuse okubanga gubumbujja ku oiro terminal eno eyogerwako naye ng'ate bo babadde baturipootingira lwakiri ebitambula tebatubuulidde omuliro guno guyinza kubanga lwakiri guvudde ku ki akuba keesigaliza newankubadde nga kiri otegedde nti bakikkiriza nkituufu waliwo omuliro bwe gutyo nno ogutuuse okubanga gubumbujjira nate ku terminal eyo Ukraine ebadde ekyeyongera okugezaako okubanga bw'etyo ekola obulumbaganyi mu bitundu ebifaananako ng'ebyo byamanyidde ddala nti bikosa nnyo omusajja ow'eggwanga ngali Russia. Russia ya investinga kinene nnyo mu Crimean Peninsula nga n'olwekyo buli kintu kyonna ekiriyose nga Ukraine ekituusaako olulumba ekyo kireetera omusajja omurussia okutuuka okubanga bw'ati akankanamu oko ku byenda kaakati kye baakoze aba Ukraine kwe kutandika okulowooza ku ky'okweyambisa zino long range missiles ezaabawebwa abazungu ne batuuka n'omuwa olukusa okuzikosa ku bitundu ebyokka bibakakasa nti byabwe ng'omusajja amanyiddwa ng'Omurussia yatuuka okubiwambako n'abyewaŋŋamyako ekintu kye bagamba nti ate eryo liba jjogo n'olwekyo omwana gwe bayita Zelensky tuba tusaanidde okumukkiriza okubanga akuusa mumizo zaffe anti okubanga bw'ati anunula obaoliawo ekikye ggwanga lya Ukraine tukyatunuulidde ensonga nga bwe zongera okubanga zitambula naye ate nga kya buvunaanyizibwa nze okutegeeza nti aba Eva Wright Real Estate ebya ddala ku nsonga y'ettaka be bakabejja abalala tolina ky'otugamba ettaka nkugambye basobodde okubanga basalo ne bagamba buli munnayuganda amaleko omwaka 2
abirimu ena ngalina kuchibaita ettaka nakugambye okwato obukadde mukwano gwange nkaga mu butano nojja garuga leke vyo fene tukusimba chapa kyebisigadde nojoga bobanga tubuweza kali jangu nobukadde abirimu butano atukutwale nkowe kali ite tukusimbe chapa cho nawo kirize etake tekete ko bulunje abirimu butano nga bukulimye twali buzibu ajangu tugende fena ekanyanda mu state ya fekati mukwano gwange ya ofezi tu enongejude buli facility hizo neze tagiso omuntu okuwangalira obulungi awojano bukadde mukaga fene tukusimbe chapa cho nabwo uliranga bunene ko jangu wano mukwano gwange enkozi ku Masaka Road okulira na university otwini takabukadde butano tukusimba chapa ever right lyo estate bakugobera mukwano gwange ne ku chapa kyettaka lyo wetaga letters of administration wetaga plan ya kizimbe cho ojaba sange ntebe kulugende kasenye wono sanga abisa banka ever right lyo estate weri kakati ingoma zo kubanga ofuna echapa chumba ever right yo estate katutambule fembe okwongera kubanga tukulaga nti abasajja beggwanga lya Ukraine bagamba our aim is to impair Russia's ability to support its frontline units senga tufuna obusobozo obwo kulaba ng'omusajja omurasha tumukutula pata nga tachaina bwalikiriza majege agali mu ddwaniro mu ggwanga lya Ukraine awo kijja kubanga kitukolera bulungi nnyo ekisinga okuluma Zelensky lyettundu tundu limanyiddwa nga erye Donetsk eje batugamba nti omusajja abanyiddwa nga omurasha munanga yongedde okubanga stretching nnyo amajage gwanga lya Ukraine ne gatuuka mu kaseera nga tegakya asobola kubanga gagamba gayinza battlefield yonna kubanga egaziye nnyo wabula tulaba defense minister yeggwanga eria Russia naye vudde ne tuuka okubanga bwete tugamba nti abyonna byonna Ukraine yaddembe okubanga ebikola naye kikwatagana n'ebitundu byayo ebibyo twagala ebeerere assured nti bitekeddwa okubanga bigenda baagala tebaagala kale nno musajja mukulu bwatu gwe bayita Zelensky yatubuuliddeko lunaku olwe Sunday the war is in a very important phase yagambye nti olutalo luli mu mutendera kati ogufaanana okubanga mukulu nnyo as the army works out all the bigger Russian force at bay amagye gaffe galwana nnyo okulaba nti gadimisa amagye ga Russia obutagezaako kuddamu kuba nti ebitundu ebimu bwega tugasobola okubitunuulira era n'agamba nti bitundu gamba nga ekurusiki munda mu ggwanga la Russia eyo tusobodde okubanga lwaki litulemerako kati emyezi ebiri nga tulemesa omusajja ow'eggwanga erya Russia aleme kuddamu kubaako kifo kyonna kyaddamu okubanga bwati atusindikirizaamu so we need to put pressure on Russia in the way that's necessary for Russia to realize that they will gain them nothing twagala okukakasa nti Putin akiraba nti otawutalina kyajja kulufunamu era kirize luyimirire will continue to apply even greater pressure on Russia because only through strength can we bring peace closer butuna muteka kamanya gwotujjo kulaba ng'emirembe gituddira ekitali ekyo omusajja agenda kwongera okubanga bwatyo yoleka bole sijjogo wamu ne zalawo ku ggwanga lya ferimanyiddwa nga erya Ukraine